Omumyukaso ko wasaba minisita eranga eminisita y'ensonga z'obuvanjuba bwa Africa Rebecca Litwala Kadaga atongozza ebyobulambuzi bibiri ebipya mu ssaza ya Busoga erya Bukono. Kadaga egatiddwako minisita w'amayumba era omubaka w'ekitundu kya Bukono mu Paalamenti Passes Namuganza ne minisita y'ebyobulambuzi mu Busoga Ellen Namutamba. Kadaga atongozza olusozi oluyitibwa Kikalu Rocco Hill nga kino kifo kya bulambuzi kya 40 n'omwalo gwe Namakooko nga kifo kya Namukimo nga byombi bisangibwa mu ggombolo y'e Naŋŋonde mu disitulikiti y'e Namutumba. Site ya Mulumba omujulizi, site ya Huntington eno omujulizi yasooka omuzungu, Bujumbura tulina Kagulu, ifo bingi tulina site mpera ano 39 so eno gali tuli nejokube site ya 40 Oluvannyuma lw'okutongoza ebifo bino Namuganza akyazizza Kadaga ku kyemisana mu maka ge e Namutumba. Bakubye olukungaana ku kisebe ky'eggombolola ye Ivukula era basabye gavumenti nga bayita mu Kadaga okulaba ng'enguudo ezigenda mu bifo by'ebyobulamu zirimibwa. Tuli kusaba maama otuyambe connectioni nge basabye okuva wano okutuuka gale gabaga no era ebyobulambuzi bigagera okututumuka. Namuganza asibye Kadaga okujjukiza pulezidenti okutuukiriza ekisuubizo eky'okufuula essaza y'e Bukono disitulikiti yeetongodde. Era asabye gavumenti ekube kkolaasi oluguudo oluva e Busembatya okutuuka ku mwalo gw'e Namakoko kyongere okutumbula ebyobulambuzi n'ebyensuubula. Era yalagira minisitule ya Water Environment yabairenga esapoosi mwakubanga yamala they came this way bakola fence esooka babaire bakali bakola mapi. Kadaga asuubiza nti agenda kwongera okukolagana ne minisita Namuganza n'abakulembeza abalala okulaba nga bawandiikira pulezidenti bamujjukize ku nsonga ya disitulikiti n'enguudo ezirina okukolebwa mu Namutumba. Minisita Namutamba asiimye Kadaga okutumbula abayimbi ba Busoga ng'abakwatirako okufulumya ennyimba. Byoidi okuzuula mu Bukono muno maama mulimu abembi bakwembeire.